Tumanyi nti tewali lunaku kwetabula kalulu egamba buli lunaku. N'obwoteeka yaka abakyala leero, n'obwoteeka yaka LC, n'obwoteeka yaka nki ejja kabba. Abaalwanako ne state tukimanyi bulungi nti amagye, poliisi na biki tebisobola kuva mu kalulu. Lwaki? Kubanga ono amaze emyaka ameka? Ameka? Gagenda okuweza. Gabuleto nasinga ebyawandiikibwa. Naye nange njagala mbabuulire. Ndi bano abasiraamu bwe mulaba. Mubamanyi? Dua yabwe bagisomamu naku meka? Naku meka? Baabali mu kisiiba abakatuliki? Tusiibira naku meka? Meka? Ekyombo ekya bano ekya ah bakizimbira emyaka emeka? Naku meka? Yabange abaana ba Isirayiri fe bwe tubanga fe baana ba Isirayiri abaasigala sibe kiri twamala ennaku meka mu ddungu emyaka emeka? Twamala emyaka emeka? Omubbi alina ennaku meka? Omubbi alina ennaku meka? Mwe ono gamuliko mubbi oba si mubbi? Mubbi oba si mubbi?